Itoliku NBS TV, enoye NBS Igo, nange Adam Kungu. Wabale nyo kuberanga ochali na fe, nango tamde na fe wiki yona, no kuvale tuwasa mbukumafe na kusande wede. Binje bade omu wiki elu, bitugendo kuberanga tutunulamu. Iranga imu kwebio, wikoze ya maulile mwalabie omu kwabo abakalonde buwa kuwa minister mchala Dr. Lydia Nabel Kitugum. Abu ya genze na ate katika omukolo gwama nyinyo okwebaza omukulembeze gwanga okumulonda mukifo kya minister na labi president Yoweri Kaguta Museveni kenyini ngajali n'abakungu ba government abalala abayiseyo mu bungi okwebaza Katonda olwo kubanga omwana wabwe abeyo mu mambuka president yamugonomolako oba minister era twalabye ye wiki emu nga okubagana empower kuchali kunji nyo kuba assistant RDC abalondedwa omukulembeze wegwanga minister bide babalanda vunanzibwa ku nsonga zoba president yatuganti basalawo kulonda yo ba staff babiri mu office ya RDC era bangi bavayo nga baganti kakati banayinebaza bampadde banonze ngenda kola kino ngenda kola kiri anenga ochali bibuzo batayuganda baganti mumbera ngibyenfuna byegwanga bikongojja wano na wali Uganda banji bwensimbi ezikunukiriza mu trillion kikumi ate lwaki tuongerako cost ya public administration ye debate etambudde nnyo mugwanga wiki eno yonna n'ensonga endala nga bwe zibadde olwaleero tugenda kubirangisira tuliteeka ku ba RDC ba assistant RDC abalondeddwa era nga tubuuza nti well abano bajidde mu kiseera eggwanga mwe kibeetaagira kubanga abamu bagambye nti balondeddwa kwongera kusomesa mwoyo gwa ggwanga balondeddwa kubeera nga babunyisa enjiri eya wealth creation n'ebirala nga mwabiwulidde mu studios lina omwogezi w'ekibiina kya NRM mwami Rogers Mulindwa muna Igo eyatudde dda wano nina Honorable Gorette Namuga mbaka wa parliament wa Mawogola South muna kibiina kya NUP muna kibiina kya NUP yaliko minister w'ekisikirize kati amyuka sente w'akakiiko kali akapark mu parliament ate era nina Honorable Mubarak Munyagwa naye yatudedda yali mbaka wa Kawempe eyomambuka no Kawempe South ate nga ava mu kibiina ekya FDC ne Honorable Semwanga Javira naye waali yatudedda ava buyamba kabakulamuseeko tubere nga tutandikirawo mwamuni yatukwaniriza nange nsanyusa okubasanga mpitiddeko mu supermarket yemu badde ngula ku mazzi nensanga omukyala nga mwami Mulindwa togende ku NBS Igo konze ngenda toli late konze njja gisanga omukyala kyava ngamba nti ontumirako namugaa kati kyoba okola mpera ddana erinnya ly'omwami wo mbatumire lumu naŋŋamba ekigambo nti anti ffe abamu gye tufumba si be twagala gye tufumba si be twagala naye tuli bangi otutumira kuba nenjala batumirako abakyala ng'abaami gye mufumba si be mwagala mbatumiddeko nnyo kubanga njize kipya owange naye bw'ati waŋŋambye naye nga nabaddeko ebunyanga beeyo mutoro mutoro njala okwebaza abantu ba bunyanga b'olwokunnyaniriza obulungi nabadde nkiikiridde deputy secretary general NRM neŋŋende w'omubaka Davis Kamukama ng'atuuzizza kye tuyita constituency conference njala okwebaza honorable Kamukama ne honorable minister Peace Mutuuzo twabadde naye era mwebale nnyo okunnyaniriza obulungi era njala musigale nga muli wamu nga mwegase amanyi RDC yatikira abaana nalaba leader opposition omukulu ne deputy secretary general NRM yali omukwabo naye kati jjo nabadde ku party emu ya mukyala Esther Nassazi ekwaffe ku kyalo Naluvulawo njagala kuyuzayuza mwami Salongo ne Nalongo Semata mwebale kuwerera mwana ate mwebale kutwaniriza bulungi nnyo bwenkaniddawo tugenda mu census okuwandisa abantu okubala abantu ja kutandikanga mwenda okomekereze wenga mwenda 19 njala kubasaba basawo ne banyabo okubala abantu kituka katako tikiyamba government yafo kutegekera obulungi temwe bulankanya mubereka waka bomala okubalibwa olyokotandika okutambula naye bwonooba
toli waka kijakola bobi nyo ono batobaliddwa olu ne kintinyala kumaliza nacho bannabya bufuzi cheba fuddom ze nadala bali kuludde oluvuganya bannafu abali obubi okubwe kubisana bebifana ntubateeka ku mitimbagano ira ntulaga nti tukoze nnyo tubalumiriddwa nnyo kyendoza omuntu ngali mu mbere teri nnungi bobo ogenzerwa mutima gwo kulumwa mulabe koveyo bobo inacho muwadde muwe nicho kudira omuntu no muteka mbifana nyimu imire wano batukube gwo simayiringa munali mbulumi banabya afuza abakikola ndoza tekiwo manyo nechinzi ko kubanga mwe mufuna mu naite kitunyumira fa balala okay abale nyo mwa mlindwa honorable namuga mlindwa yagala kunzitira sho toga wagaye banabya afuza abatamula ne bwe kubise bifananyi ekyamazima banabya afuza bokasi balambula abalwadde banayuganda bonna champisa okulambula kubali obulungi nabali obubi ati anabali mudwalo kyavunanyiza oba obala bako nyatenze mwana tujemba denga ntambulira oli ya rusi yakantona bo to kubiseke ekifananyi bona daya be maogolo bagambe ntonda beko so rusi kisinzira kisinzira kwani gwogenza okulaba era kiba kya bugunju of permission no gisaba so nze ndoza ati ifananyi ebyo rusi bye mulaba yes omulwadde kisikabanga omulwadde omusaba consent nti mbadde nsaba to kubise yakafananyi baya sobola kugamba ntonere bomba densa watu kubise bona gamo mwana mutaku we consent because oli mulwadde alibubi alabika sebo omulwadde bwabanga ayimiride nze nambula abalwadde mudwaliro yangeri matete oli aga honere bomba densa watu kubise ekifananyi abantu bafe bamanye ku mukutu nti honere bwanchali deko oba honere ekifananyi cyangwa ndoza ndoza honere bakatunonyo ndoza mwumuri ndacyageza kutegeza nti opima pima mnola embero mulwadde mwali okay ngagu omulamu noga nti kale mbera jali munze sijja ku ku touch fana nti okusinzira ku mbera jana wabadakiriza mesubya ku kufana nyina mulwadde muyi kakati anti nze nkugambye nti ono mulwadde gwayogedde ko naita kubulide nti obo mulwadde muyi nyo mulwadde mchine cho mba mumanya nti omuntu yeno omuntu waba mchalide gwo chalide yakubulya kichayagala okole naye yonga tuvudde sebo ndi mubaka wabantu ndi mubaka wabantu be maogola egulo nafunye sanyu lyesifunanga ko munsimuno waliwo mwami bamuyita mwalimu mwalimu abudu oba haji mukuru jo yakoza akabaga baitayo kya muganga bayebaza obukulembeze obulungi bwa honorable namuga timu yange yonna njebaza timu namuga yakoza omukolo ogwera omukulu mulindu ono engeri gyatatera kufuna ku byakulya bivudde mu kyale toke ngali kya ayika masanda bona abato nagenda otulo itako wali kumutupanga ne bakuwako ne bakuwayo kutoka ngenda ndi kuwaka na ye enkuba etonya mu byalo enkuba etonya kya mazima egulo nabadde nakabagera babadde ku mikutu mwabira byo bantu bakoza mu mukolo gunebaza ngenda ko sabo kirize enkuba etonya amakubo gayo nonese abantu bo byala amakubo babinyo nechemba saba nti at least oyino okuwuliziganya n'abali mu kyalo nti wano toyitawo wali yitawo kuba ffesemba bule obukubo bonna bonna ebisinga bisenyi sama ebisenyi byasaze amakubo mabinyo abatwala ebyamaguzi tuwegendereze kuba emotoka zaagudde ewaffe so njagadde abantu baffe bakimanye mbaagaliza okulaba okulungi kweyanze nnyo honorable Javier Ssemwanga Buyamba sebo tukwaniriza na tena muza kubatulaba njagala okuleetera okulamusa okuva e Buyamba abantu be Buyamba bakutumidde nnyo twali wano ne tubakunga nga tugenda okukola bulungi bwansi okugatta olutindo olwa gavu baali bayitirivu olutindo olwo twalugase ne tugattira ddala wa mwami tinka kati oluguudo tutambula tambulako era njagala okusaba bana Buyamba weekend atejja tugendera kukola mu bitukugatta kyondo ku kannamuzinzi nga tuteekamu ebigoma ne tuyiwawo malamu abantu ne basobola okuyitawo then ne district n'abalala banajira okukola njagala sebo era okulisaayo abantu abasobodde okugenda ekitigumu nze nabadde ekitigumu jjo naye nalabye kyebayita omukwano ogw'abakulembeze okukolera awamu era ensigo eyo njagala ebune ewantu ewalala wonna kuba nalabye honorable Lilian Abel ne baministers ab'omu kitundu ekyo nga baaniriza abantu abatayina honorable Nancy munnakibiina kya NRM nga bamwaniriza nti jangu gw'okole translating president byayogera bo ng'abakulembeze nga tebeegulumiza nnyo ekikolwa ekyo kirungi nnyo kyansanyudde era nsaba kyeyongere okubuna mu bitundu byaffe bya Uganda ebirala naye nga nsigo ya NRM ku nsonga y'okulambula abantu nzikiriza ngikonekere mekumpitako kikolwa kikyamu nnyo ffe abantu abali mu nnaku ffe okwagala tufunemu akadala k'ebyobufuzi nze mukimanyi bulungi nayitibwako mu kakiiko akakwasisa empisa aka parliament akakiika ako
nenkaddamu mu buwandiike nti sigenda kusobola kujja mu kakiiko olw'ensonga omuntu gwe mwagala mpeeko obujulizi eyajja mu disitulikiti yange n'anvuma yeetaaga kuyamba, yeetaaga rehabilitation, teyeetaaga kuvunaana. Ebyenziramu yange ginabaddamu nti era bwe munaakwata ne muddira abakulembeze abaagala ebyobululu babeere ba looya baabwe nga bebabawolereza bagenda kujja nga bakulembeze okufuna popularity naye nga bakozesa ku bantu abalwadde abeetaaga okutwala okujjanjabibwa n'okubeera rehabilitated. So bwe tuba nga tufunye opportunity yonna yonna egenda okulaba abali obubi abalwadde tetugikozesa kunoonyezaako kadala kabyabukulembeze. Kweza. Honorable Mubarak Munyagwa, nsanyuse okulaba leero mu ngeri y'enjawulo njukira weekend nga bbiri emabega wajja oyambadde ebintu biri ne wabijjako. Natereera. Manyi ffe abalwanirizi b'eddembe tetutwala kabanga kanene. Tetutwala kabanga katono. Katonda kubanga tubaako amafuta ga Katonda. Yeah. Kungu neyanziza omukisa guno nate. Neera njagala nkozesa obwangu obw'ekitalo nsooka enjoyozeyoze muganda wange Chairman Nyanzi Centamu okutuuka ku kkula eri obufumbo obutukuvu ku mbaga wadde teyampise naye muyozayoza chairman mu mutima mulungi yatukuza obufumbo kutukuza obufumbo ya chairman nkuyozayoza. Ekirala kungu neera mpulira essanyu nti muganda waffe Honorable Segirinya akubye ku matu era kuba naade nyina omusawo gwe naade naye Parliament National munaŋŋamba recovery rate abasawo balina babyogera akubye ku matu naye nti recovery rate mbu eri wansi nnyo mbu oba atutte ebbanga ddene okuba ku matu ngaalinga agamba nti oba ate wandi yandisitwaliddwako ewalala walimu specialized. So tusaba Madam Speaker Segirinya mbaka wa Parliament yalondebwa bantu bwe kiba kisoboka nga afunye mukulungu bangu bwolumwongerayo atwalibweko ewalala tulabe kubanga mukulembeze yalondebwa bantu naye nga tusiima Parliament omulimu gwekoze naye tusaba ali entitled okufuna obujjanjabi bwonna mu nsi yonna kiba kisoboka bamwongereyoko. Munnabulemezi Honorable Dennis Kabira kati kamu java sobo nga tonyanyula bulungi tomanyingira gye neyanjulamu lamusa kuba tulaba erinnya lyange nze Sekabira Dennis nedira fumbe ni wa National Unity Platform president wange Robert Kyagulanyi Ssentamu nkiikirira bakatika mu North nze nkiikirira yali omwogezi w'ekibiina anatuta tuga nti nana omukyala yalaba ambulance n'adduka naye njagala kusooka kuyozaayoza abantu babikula biringa bisatu ekisooka mukama wange mu parliament atwala oludda oluwabula government yamaliriza bakosi ye right honorable Joel Senyonyi bisekezi nkuyozayoza chairman Nyanzi nkuyozayoza okutukuza obufumbo kiine mpaji nnene nnyo gyekiwa emiti emiti egikulabirako ate mu ngeri y'enjawulo kigumya abakyala naddala abatubeerera mu budde bwa struggle abantu bange abeekasiiso mazzi oluguudo lubayisa bubi nalwogera mu parliament prime minister n'atusuubiza kumpi ka weeks bbiri emabega nti oluguudo lwali lugenda kukolebwako mangu n'atusuubiza nti UNURA egenda okulukolako kubanga oluguudo lwa UNURA ekyomukisa omubi ate aba UNURA minisita wa wakisi bwe yazze na nsonga za majja netasobola kwogera ku nguudo ng'ezo naye olw'okuba njogera ku kyaluguudo enjira njagala bawa amawulire amabi nti mu ripoti ya Works Minister ya soma eri eggwanga buli lunaku oluyitawo ku sente ezibanjibwa government ku sente ezikoze enguudo n'emigga amagoba ageeyongeramu gali miliyoni 355 kankiddemu nga kati olunaku bwe lugenda okuziba Uganda ku sente ezigibanjibwa ku Works yokka interest miliyoni 355 n'enkya zigenda kubeera bwe zityo so mu nnaku bbiri munaku ssatu tuba tuli mu kawumbi era neebuuza abantu bano aba NRM oba ddiro tulumirira oba ddiro muwulire ennaku eri eggwanga lino ekisembayo mbadde sinaba kujja wano wiikisi nga bbiri ne waliwo akatambi k'emwala ga wano ne kampisawo binyonyo ku mutima bwe nalaba munnayuganda akwatibbwa ng'abakutte ekitereke kya lumonde nga bamusika bamufulumya kkooti bamutwala bamukube ku loole y'amagye kikolwa ekyo kyali kikyamu nnyo ku mutima gwa ekyasigalako
ekisinga okunsomoza kiri nti bwe kibanga ebintu ebyo bisobola okukolebwa ku kamera ng'aba kamera we muli olwate ebikolebwa ku bannayuganda nga kamera teriwo nolwekyo njagala kusaba gavumenti obuvunaanyizibwa mu butwale obuvunaanyizibwa mwabutujjako ku mpaka oba okutukulembera naye okusseddembe okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu njagala kwebaza Katonda ku lw'obulamu bwa mubaka munaffe Segirinya Muhammad namulabye era njagala okwebaza President Robert Kyagulanyi Ssentamu okugenda okumulabako bulijjo komanda yenna atayita atakuba liiso mabega kulaba abalwanyi b'embeera mwe bali taba mulungi sebo tukwebaza okutukiikirira ate n'okutuweereza ekifaananyi ekyo nekyongera otuzaamu amaanyi kubanga fabaasembayo okumulaba ng'akyali Kampala ekifaananyi tubali tulina kirala nnyo kubanga yali mu bukosefu obw'amaanyi era ndowooza nti nga Honorable Munyagwa bw'ayogedde bwe kiba ng'ayongedde okugumamu ng'asobola okubeera ku nnyonyi okumala essaawa ettaano n'okweyongerayo ndowooza kati asobola okugenda ewala. Well, Mwami Rogers Mulindwa, you start us through discussion yonna ku olwaleero. Kiki ekiri emabega w'okulonda ba assistant RDC abajja already nga wabaddewo calls okuva mu bannayuganda nti ebitwala ensimbi y'omu musolo bingi ne gavumenti yennyini ngega nti kati tunoonye engeri gye tukendeezaamu ku avenues ssente we zigenda all of a sudden ate gavumenti y'emu n'evaayo n'olukangaga lw'aba assistant RDC abasoba mu bisatu kigendererwa ki? Ya kusooka njala kutegeeza bannayuganda nti eky'okuteekawo ba assistant RDC tekirina tteeka likimenya ate kigenda kuyamba ffe abantu ba bulijjo olw'obuvunaanyizibwa obadde wansi eyo tulina ekizibu nti tulina RDC ne deputy RDC n'ebyo balina okukola bingi kati ensonga esinza okukwata ennyo abantu y'ensonga y'ettaka kati oyinza okwekanga RDC ne deputy RDC amaanyi gonna tuli mu kulwanirira bibanja by'abantu babagoba ku ttaka nga ye issue eringanga eriwo naye nga tewaliwo n'ebintu ebirala omuntu byandibadde atunulamu nga omubaka wa president mu kitundu ekyo lwekyo abantu bano batono nnyo balinga bisatu era ne ssente zoogerwako si ze nnyingi eziri awo emisaala gy'ababaka ba paalamenti kubanga lumutu ali wano mbaka paalamenti najja n'atubuulira teri mbaka paalamenti alijja wano n'akikkiriza era buli ajja ajja kyegaana naye yayogera naye ali mbaka paalamenti n'agamba nti ombaka paalamenti amalirwako miliyoni bbiri buli lunaku bw'ogattagatta buli kasente ke konna n'ogenda ng'okatematema n'okagabanyamu omwezi nti omaliriza buli mwezi alina miliyoni bibiri naye bajja wano batubuulirako zino omukaaga ez'omusaala tebatubuulira amafuta na birala naye ezo gye ziri zigenda bwe tuba tugamba kyenjagala abantu bategeere obulungi ennyo kuba kati ekiriwo kye kino ekyokugamba rationalization bwe tuba tuli mu kugatta ebitongole bya gavumenti tugezaako okutaasa ensimbi y'omuwi w'omusolo kubanga rationalization egenda kutaasa almost 1 trillion ensimbi ze twetaaga singa bano abaka paalamenti baatulidde mu lukwe ne bava ku mulamwa gwa President Museveni gwe yali ayogedde ebiina bino byonna nebiddizibwayo nga bwe kyali 15-7 ne tuba ddala enkaaga tukoze nga bwe twali tukyogeddeko mu caucus mu State House twali twetaaga obuwumbi nga 74 nabagamba luli okusasula okubasasulira abakoseddwa oba abavudde ku mirimu ne tugenda ate mu maaso n'ekintu ekirala naye kati omuntu akugamba naye Rogers kati bwe kibanga eno oyagala kusala lwaki ate eno oteekawo kisinzira ku bwetaavu obuliwo bwe tusala eno tetugenda kwongera ba doctors mu malwaliro tetwetaaga mu judiciary kwongerayo obwetaavu bw'eggwanga mwamulinda babadde ba assistant RDC mu kaseera kano was that the most burning issue ery'eggwanga lino kibadde kyetaagisa kubanga bino katulabanga bino paalamenti byataasiza yunula nalabye wano ekyewuunyo juuzi ekyanneewunyisiza ekinnya kino ekyagudde ekyengera yunula yakikoledde mu nnaku ezo olwakuba paalamenti erina rationalization mu nnaku bbiri kakati waliwo izo sente omudi nakugamba wano nti driver wa agsm alina obukadde bwenga mukaaga nga ne ps taziweza omusaala nikugamba nti ebyo waliwo ebyo biri awo ezo sente tandibadde nnungi okutaasa naye era nazo zatulemye okutaasa kuba betwali tusuubira okitukolera bakitaasa kyagaanyi
Kakati buno busente butono nti bogatte mtwalo kinana nobazamu abantu ebikumi nga bisatu ndoza mu mwaka togerera mu billions nga mwenda. Bwetuba togerera mu billions mwenda abantu bano babanga kibagenda okukola mu bantu ddala kina atuyamba mulimu nalabyemu mu kiwandiika ekyo nalabyemu omwoyo gwa gwanga gwagalisa abantu ensi yaabwe. Neba jabba tumanemi ni mwra kwa isemba yu anstigamati nechi lalanga yu wanaba tumidua bakama wawo soba jabba tumanemi ni mwe mdara bajikola chiche wakendo kola mwe mlindwa ba RDC never depute biwe wa debata kola chiche wakendo kola chimu kubyo tuwa galaba unyise njiri yoko wa galensi yao ba RDC never depute bate babikola babikola nekati RDC ye chairperson wa security committee. Waba obuli akamenye yaita DPC yaita DSO tutule mu bino ate deputy kitegeeza nti deputy deputizes DRDC nechi wabatali wano na mutuma wali wabadde osa mu gaps nene ekirala era bwempulira wano mbaka wa parliament anavumirira chokuwa abantu emirimu nja kuba mmanya tabaka ba parliament banachigwanyiza bo bwegwanyiza. So mwade, in other words, balikira uba funu umulimu. Mutonda umilimu. Nachuba kuli, chiba nga nacho, kwanga, the cause is good. Chetueta go kulinda kwe kulaba, chenti amu chokachi di chimu mbantu hawa. Ntia mba agala kwe positioning ate kuluanyi sabaka mabaye. Punja kuhi ile ntalo kubara disi. Eba ni wasistante ala disi hawa mwaba weleze duwayo. Baja kwa agalo kula ganti ba mani yono kusinga baka mabaye. Mwinzo kwe jukizabalo uzamuli shafe ja. Oboli yao nze guweba na achuwa o na afukechi no baba mugobe. Eze ntaru nzisu vila zidi ya kubawo. Nesi nga wana haba kwa zebi runji. Ni batu weleza bulunji. Mza chino chirunji nyo. Era sandi agade muntu ye nalu miru wa muna Uganda. Gama nti muna Uganda taina mulimu. Na ngamba nti ono. Obo mwado mulimu okoze chibi. Ati sagolo chigira gira nina wali batuwa ito agolo kusala ko mu agencies. Okay. Kwa nga baba ina negura tuite wavu. Yanja ulo. Gomaliza mwemri ino. Take the take of CRDC no za article 203 ina no bukwa kulizo bwete kawo ino kuberanga at least oli level ya mbaka wa parliament meaning level ya senior ya mukaga chikanti abamu kubano ndonga ba stand RDC nebi wandiki bete babirina abamu na eno lwakubanti no mwe mulino olusi ye mugulumize nnyo na inga sibikulu ne olusi mawanga agamu babagaba emirimu balina ne kye bayita sigambo simva mutwe na ndo za benachi jukira nja chikugamba iyo kye bakozesa. Okay, but I remember nenze ndoza satu ndembi wandiko bya abantu bano sibamanyi ne waluwo kuba nti omuntu omuwa kyaso kyasobola okukola nacho kisoboka. Mpanye kitibwa okusoma era njagala nnyo abantu basome ekyo bola ne bwemva ku graduation party y'omuntu nzija ne nkugamba nti muwala wa Fenasaz Esther yakoze bakos tumuyozaayo zaayo na luvule twafusuze mazina biki yes nkyagala nnyo niye waliwo gwoyinza okutuma omulimu ng'asobola ogukola obulungi ng'olusi tayina ekyo kyobadde osuubira nekyo bano babanga yofiisi yasazeewo neera abantu basaanidde. Simanyi biwandiko byabwe ekyo kyosagala kigenda and I don't want to defend that. Simanyi criteria ya kozeseddwa mu kubawa bifo ebyo. Ne baba nasobola tukolera kye twagala. Tumia would find no problem with that. Okay. Koma honorable Namuga. Pastant RDC lwaki bogeza abamu ku bannayuganda ebisongo vubuzi obuvaawa because bwe babanga bagenda okukola birungi bwowulira kusomesa mwoyo gwa gwanga kulwanyisa bukenuzi mu district kubunyisa njiri ya wealth creation. Why would anybody contest that? Ekisoka nsaba okutegeeza eggwanga nti ne bano ne mukulu mulindo ali wano ng'akimanyi bulungi nti omukulembeze w'eggwanga yavaayo lunye n'ategeeza eggwanga lino Uganda nti tutubidde mu katuubagiro k'amabanja era agenda kukola nnyo okulaba ng'akendeeza administrative costs okulaba nti eggwanga Uganda lisobola okwebeezaawo. Era otutulidde wano mu mwaka gw'ebyensimbi 2023 gavumenti ya Uganda yewola trillions 3 ng'eziteeka mu kye tuyita recurrent expenditure nga okuli n'okusasula emisala gy'abakozi ba gavumenti. So kitegeeza nti fena tukkaanya nti Uganda twali gitukudde omugugu ogw'abaweereza abangi naye tulina kye tulina okutunulira nti productivity bw'obanga oleeta namugango mbaka wa paalamenti omukulu ono agenze nayogera abaka bafuna sente nnyingi
singa tuina go tusobola okuvunana twali bade tuvunana government ye kubanga sawa ino wetuogelera mu roadmap ya electoral commission bana bakulu bagala kuleta constituencies za 3 mu 5 ne district nga 16 ye roadmap okwongerako district zi 10 ana mu 10 ana mu 6 bagala kuongera bagala kuongera 16 ne constituencies za 3 mu 5 ebi byali mu roadmap ya electoral commission nge kulaga tugenda ku kuva ku bilioni 8 kusente za tugenda kosa mu kalulu tudde ku bilioni trillion ye muno obumbi 3 justifications jebawa kakati mulindwa Rogers OHT wa kugambye nti wantululira ababaka abatagaliza abantu kufuna mirimu neunya sawo mutegeza nti ekikulu si kya kugaba mirimu nga egwanga liri mu katubagiro eranga njagala mutegeza nti nobo ogaba mirimu jiteke mu sectors ezili productive for example tetuina basawo malwaliro ekirala nze nkwesomero lyange balita matete comprehensive dia secondary dia government lino kuba nabasomesa nkaga lina abana 12215 lino kuba nabasomesa nkaga lina ka basomesa 2 mu 3 abali ku payroll ya government kirungi ministry yankakasiza nti bagenda kugezaako kulaba nga bongerako kubasomesa kisobola okutuukiriza program ya government mukulu Museveni byagamba bantu ti abaana balina kusomera bwerere ne wankubadde basasula kakati ekisingo kwewuunyisa emirimu gye batugambye gyogambye gya patriotism oko akwagaza omuntu okwagala ensi ye kati ono mulindo agamba nti yatutaddeko gwe bayita assistant RDC ayagasa munnayuganda okwagala ensi ye ng'olunakulwa lwabadde lunakulwa kutaano akakiko ka park central government kwendi deputy nga Mwanga Kivumbi ekyapason batuganye oba batulemesezo genda okushaya eddawulo y'ebudubowa ng'ensonga ze batuwa bwe twasooka okuba ogamba bakulu abantu tujjanga tuyise ministry ya health batugamba nti bwe mba mujja twagala mutubuulire mugenda kujja bameka gambu tusimwagala mwambala size ki gwe element omuntu ogwo gwenkana ki kano ke bateekako kwa reflector oyambala size ki ne tuwandika ne tubagamba nti abaka bagenda kujja nga abaka ne ttiimu yonna abantu 15 batuzemu ebbaluwa ku lokutaano nga batutegeeza nti bannange mutusaasire fabaina project yakasasulwako obuwumbi 6 nga n'auditor general yalaga nti twafunako overpayment ya bilioni 245 tetuina sente sobola gula reflector jackets tetuina sente sobola gula gambutsi so mulindeko mpaka nga tufunye sente so ono cha kwaga botunulira mulindwa nga gwanti bantu basomesa patriotism nga tuli ku sente za abanasi tuziba direct eyo patriotism ogendo somesa abantu ngeno je tuli tubababe ekyo kubiri getaka lye ruzira aliena agenda kusomesa abantu bagale nsiye nga government yagala kweko bana ne bannaabwe bagende eruzira bakwate eka 2.6 baziwe investors zimbe college sija gamanti simanyi 5 star hotel lodge 260 acres muziwe musiga nsimbi azimbeko hotel so bino byo nanga tubikola echa patriotism mube bagende okutweka musente abantu abasomesa okwagala nsi yawe echo sikikiririzamu nti kitweta agiso ku spendinga sente zigena mu bilioni 9 za kugambye mwa busente butono nyo ekyo kyogera honorable mu balo ya president wamenti musiga nsimbi at his cost aja kuzimbire gwange komere dala mukuru ogenda kwata eka 2.6 ozuwe musiga nsimbi yagende ebuyikwe akazimbire obudukulu eka 2.6 nzogera ko ngaziri era mu report ya minister atekamu strategic location a place that is strategically located eka 2.6 zenjogera ko sewo njagala ombulira hotel munsi yonna egenda kuweka 2.6 era nga bojukiza abantu Shimon demonstration school esomero lya feri avao katusomesa moyo gwa gwanga batadde ba deputy RDC mugenda kusomesa abantu okwagala ensi yabwe nge somero le twatu ndeja Shimon ye twateka kutaka abana afenga basoma twatekawo aka hotel simanyi freedom Kampala kizimbe ma it is a shop duka bali awo parliament yapangisawo obupangisa bakakabukake so tetusobola nze so tusobola kwata sendeza mu amusolo ngo justifying patriotism echo kichamu nyo tukolebye byabyagasa abantu ensi yabwe ekisoka nsaba okutegeze gwanga nti structures tompa information ekitege bategere nti structures za government botuka ku local government bana bakulu je bagendo bateka njagala mutunulire district eriko district chairperson neba honorable councillors bo nabona baina abakulembeze ona district chairman akola mulimo ki ku district gendo kwate kawo ateke bwayo government eyo wakati kawo akola mulimo ki naba koza abakugu abaino obukugusebo ono bagambye bagenda kulwana obuli wenguzi kawo jyalinga ekigenderwa kye kinene namba emu kufuwa kulabange enkola ya government etekesebwa programs za government zinazitekebwa sebwa mu nkola tuina security team ya security ina DPC ne banne eranga badiso kwe bali mukulu Museveni byagamba nti obuli bwanguzi bulemye okulwanyisa lwansonga ya badiso so abo bonna gye bali ku nsonga ya security so njagala abatu abategere nti there is a lot of duplication
jina emirimu fighting corruption neba twina ne office ya IGG number state house committees zonazo nezigenda okulwanyisa obuli bwenguzi so tosobola kuganti assistant RDC yagenda tuyambako okulwanyisa chi okulwanyisa obuli bwenguzi kakati njagala abantu bategere office ene ya RDC sawe no bayine bizibu bino wamanga okusinzira ku kachiko ka presidential affairs aka parliament tebayina accommodation Bara DC zinaba myuka bawe mugwanga lyo natunjogera ku office siwo basula baina tuina ba RDC 18 mukaga wabapangisa ba RDC ze wapangisa zako bali 10 musanvu 107 abo tupangisa upangisa wabera obakolera kakati ba RDC zi abiri mubana local government ze zaba obudamu Sembabule tubade tusaba oyo procurement person aveo mubudamie RDC wafe. Kuba RDC bonna ba RDC 15 mugwanga lyo na Uganda 16 bebali na offices nga zazimbibwa government. Nti eyo nyumba eyo office ya RDC wo musanga only 15. Kakati ate ekisingo kuwa sena kunti mu budget yo mwaka gwe byensimbi ogujja na guno gwenyini gwe tuliko. Bali betaga bilioni 7 okwongera okuzimba gundi za ba RDC zinga 10 mu budget bafuna mu bilioni 8 zokka report ndi kuya kachiko ka presidential ne kalaga nti bwe tutambulira ku speed ya bilioni 8 buli mwaka kijja kutwalira government ya mkulu 7 ne bane emyaka 10 100 years okuzimbira ba RDC offices singa tutambulira ku pesa ya bilioni 8 buli mwaka kati ekirale ekyennaku era report neeraga nti aba office ya RDC teri facilitated tebali na mafuta era mu budget bali basaba bilioni nga 8 za mafuta bawe wako bilioni 2 ekitegeza nti je bali eyo obupikipiki bo bali na tebuli mu mafuta emotoka ze bali na tezina mafuta kati omugugu negudda ku local governments district chazo za mulaba eminimu egisinga ba RDC ze bakola district ye bawa sent kati abana na abatafunye ne bayiya Chovola be misango egisinga egyettaka ba RDC zibafuka ba lawyer be basala emisango egyettaka ne wankubadde omukulembeze w'eggwanga yabayimiriza nti ogw'okusala ettaka sigwa ogw'okusala emisango egyettaka sigwa mu referring so kyengezaako okutegeeza nti akavuyo akateekeddwawo gavumenti ya mukulu Museveni ngesindika ba deputy RDC ku ground oba ba assistants sikuyamba ggwanga kutambula number 1 abo ba mobilizer be NRM ba mobilizer Government yaba nokulemera okuzimba ekisoka balemera okuzimba ekitebe obabera. Kugambye. Emirimu gye baba wadde kati nkubulira gye bagenda okola ku ground. They are Ejijo oba because I read rather ku appointment letters as baba wadde erange emirimu gye mikuru giri esatu. Kakati ejesa kusomesa moyo gwa gwanga kubunyisa kola bugagga wealth creation wamu nokulwanyisa obukenuzi. Kakati teka ko and any other duties. Gwe kizibu kyawera bidenti wabadde weno timu muhoze badde tambula elimu abavubuka abadde nga tebayina mirimu kati bano kye bakoze bana abana abadde mu timu muhoze bagenda bagenda bafukire kizibu kizibu kya dondo kobbo abo bisatu musoke mu bejjeko tebayina bagenda kubera kati bagende wanse babere mabombiraiza be NRM kye kino kye batadde onete bakulima nti bagala nyo kuwa abantu emirimu lastly nzikiriza mu point yemu ona akugamente twagaliza abantu mirimu njagale gwanga litegere mwana gwentu nuzaa mu kamera sirika tompa information tompa Egwanga Uganda okusinza ku payroll ya government tuli staffed at 44% overall mu bitongole bya government bina staffing level ebitundu anamu bina ku 10 government ya mulindwa eyogala okuba na Uganda emirimu muddeyo ku staffing gundi yaffe ku staffing capacity ebitongole bya government nebo yongera mu 25% no tuka ku close to 75% ogenda kuba meaningfully productively ngo employees ba na Uganda bagase gwanga lyawe sikugasa mukuru Museveni ne banne kwenyereza mbuyinza honorable Javira njja kujja mu mlinda honorable Javira are we really serious as a country kwetugamba abantu nti tulina kuba frugo muneisa yafe okay eranga tujja mu parliament nga government ne tuganti tusisizo okusasanya ku bitongole bya government at the same time mukasera ke kamu atine tuvayo no mukutu omulalo ogenda okutwala ensimbi zo muwo musoro in the name of take over start RDC are we really honest to ourselves nge gwanga okusoke ya dala njala kutandika no kutegeza honorable Namuga nti Uganda ayogedde ku kyabasawo nenda banga kyetaaga okuddamu Uganda ina health center tools ezikunukirizo omutwalo gumu mu bitano mu 7 mu 5 bwe tuba tukoze recruitment ku level eyo
tuba tujja ku recruiting akatugamba abantu babiri babiri tuba twetaaga abantu emitwalo ebiri. Uganda eina heresy center 3s ku level ya sub county eziwerera ddala 12 mu 18 mu 4. Tuba twetaaga ku recruiting abantu ku heresy center 3s ezo ziri function obulungi. Tuba tujja kwetaaga abasawo basatu basatu tuba mu bantu kakaaga betwetaaga. Eno recruitment yaba assistant RDCs ya bantu ebikumi bisatu obaana obutawera bakunukiriza abantu awo mu bikumi bisatu. Abantu bikumi bisatu bannayuganda tebavudde bweru wa Uganda. Abantu abo singa omusaala gwabwe situnnagumanya naye singa gubeera gwakakadde kamu emitwalo kinaana baba tebaweza na biliyoni ssatu. Okay, kali mwenda nga bwogambye. Okusinzira ku gwa emitwalo 8 times 3 ziba milioni 9 okusinzira ku calculator yo. Katugende. Maybe agamba mwaka. It is cha mwaka. Oh, okay. 9 billion. Okay, mwaka. Okay. Mm. Kakati botuba ngeza ko kutematemera kubanga nzikiririza neche chakolebwa wabula che sikiriziganya nacho yinkola je chakoleddwa. Lwacho kiriziganya nacho. Nzikiriziganya nacho olwensonga nti abaweereddwa emirimo banna Uganda che kisoka. Ekyokubiri, Uganda tuina investment nene nyoje tutadde mu nkola ya parish development model enkola eyemyoga atenga okwemulugunya kuva wansi ku grassroots mu bantu kyemanyi ne mawogola ne ruwero abantu bemulugunya nti waliwo obuzibu waliwo abakunganya sente ku bantu abalina okuganyula mu sente z'emyoga bano ba assistant RDCs bagenda kubeera mu ku ground omulimo gwabwe gugenda kubeera gwa mu field tebagenda kubeera nnyo mu office nga batunuulira essente ze ziteereddwawo mu nkola ey'okulaba nti tuyingi ennyongeza mu maka yeeyongera tewali kitaataganyizibbwa abantu baffe tebasoloozebbwa RDC oyina deputy we oyina ba assistant babiri literally doing the same thing. Honorable Javira, literally doing the same thing namugabo ganti kuno ku duplicating obuvunaanyizibwa atenga kiruma bwana Kongo kijja kunsimbi omuwo bwana Kongo tu investinga trillion number ntula ku kakika ka budget tuteeka a trillion number no butundu tundu 5.7 mu parish development model bobango jeko a billion 8 eba percentage cheyo kulaba nti tukakasa nti sente ezo zigasa omuntu owo wansi butuba tukoze investment yeyo si kiraba mbuzi bubona ne kirala kina effect weight omwana ono afunya appointment ne bwali aloni ya 50% ku sente ezo zafunye nabako katandikawo ebali nga bwe katambula naye asobola okusitula abantu abalala wansi ekyo si kye kimu ne sente ezifulumye eggwanga wabula sente ezo zenyini zisasula omuntu eyasomera masomero ga wano aina abantu balabirira wano era zagenda okuzza mu economy eya wano. I don't have any problem with that. Era manyinti zija kutuyambako ku monitoringa projects za government, emyoga, parish development model n'endala. Era tekiina mutawaana gwonna wabula ennonda gye yalondeddwamu gye tutategedde bulungi gye twandyetaaze okumanya how transparent it is. Kubanga Fenge Rakai district tetuyina muntu yalondeddwa kuva mu constituencies ezebiri ze tuyina mu kochi nebuyamba kati abo twagala okumanyira ennonda eyo yabadde etya naye ngaekyo ekyo ekirowoozo kirungi nnyo eri Uganda n'ekirala ekisembayo gavumenti ekoze ebintu bingi nebitafuna publicity. Gavumenti egenda n'ekola oluguudo gavumenti egenda n'ereeta ebintu byerese negaba emmwanyi n'ebifaanagana ku bwe bityo neno osanga nga tebifunye publicity oluusi nebifuna ne negative publicity ekyokulabirako gavumenti twafuna eddagala kati erigenda okubeera eriri expired iriyo kugema COVID-19 era banabyabufuzi abajjanga kumpewe ezenja ulonga bagamba nti temugenda kwegemesa neka kati bana abantu babanga bali wansi ku ground kitegeza information ejja kutuuka ejja kuongerezebwako kutuuka ku ground wansi projects za government zisobola okubanga zongerwamu amaanyi n'okumanyisibwa omuntu asembayo. Honorable Munyagwa, okusinzira gwe gyolengerera ebintu bino bigenda maaso mu ggwanga ensonga ya assistant RDC ogirabootya naneyanziza kakati waliwo ekinene ekisinga kukyolaba president Museveni muganda we Jeno Sale ne mutabani we Jeno Muhoozi
bali mu process ya kuwamba winza boje baita transition. And in that, so in so doing, I mean, nti but basaza batekeo parallel structures mugwanga buli unit jama nti tejja wagira mhozi project bajaji jungulula batekeo parallel structure bagenda mulindwa aina statement yajayogedde obanga tagenderedde naga bamukuba kubaronza bagenda kulwana ne bara DC. That was so tearing. It was so revealing to ajeye chama walwo crisis walwo buzibu basoka president Museveni nategera anti NRM yaba mulindwa tejja kuagira Mozi project nabajungula natekao PLU nirajaji registeringa kibere kibina cha byabufuzi wano mu cabinet ba minister bone bawanika abamba kasoro ne badukira mu piero yune basigaza ebifo au Museveni ayongera ko banyamutoro honorable ba honorable Baram nabalala kati bano ba RDC bakada ba wansi abamba ina by the sense of entitlement ngaba ba mwine barude mu kintu baloza anti banene so they think they will not serve the purpose ya Mozi project kati they had created parallel structure Yaba assistant. Nera gamazima wagenda kuba okulwana gana. Atoleta ba assistant abakambwe nyu abataina kibafirwa nga kisa kya mukama, kisa kya Yesu, kisa kya ki? Kisa kya mukama. Chuma kya kisa kya mukama. Ndi omuntu watu kokolera chi assistant RDC Gomba. Ngoyo goleta. Ti watu kokolera kirike walaba. Aba mu mutume ebirala bajja kumenya mujenje kalu. So nalewe parliament inge ekyogera ku kakati president Museveni Geno Mhozi ne Geno Sale bagenda kukola ebintu bingi okulaba ngaggwanga lyadde etaga ba stunt RDC not at all tobeetaaga bakole ki obaleeta kukola ki ekisooka duplication of roles namugaki kugambye honorable nti bali district this district will ever your government ya one erikaba nto bali redundant NRM base ntse ngwe nomugaso togulaba baronda chairman RC5 na akola manifesto ye ne musindikira kao akulira oluda olu technical no take out diso no take out DPC no take out RDC meaning it RDC wakwatagana ni diso ne DPC baso bokuraninga side ya security yo nebirala kao ne chairman RC5 ne group ya technicals na kibaso bokuraninga administration ya district you don't need to create RDC sawazino kungu tuina basomesa ojikira president Museveni yakola apartheid wasomesa begwanga lino yabasosolamu nagama mwe mufune nyingi mwe mufune ntono wa qualification zinkana nagama sente te wakola ki awali usubira kyandi sokeddeko president Museveni amulwaliro makalu temuli dagala bakubasawo na idagala temukola ki usubira byandi sokeddeko walwe dwaliro libando pende somewhere nti askari wokudwaliro askari aruddewo nti nayo musawo nalinga nurse comprehensive nurse babali off aino rubuto mbu yafuna maternity leave nti askari akebera abantu omusayi nabo andikira neddagala chechiri ku health center tu zezola I'm telling you that's what is happening. Where? That's what is happening. Majoro sub county Majoro sub county health center 3 ma Majoro sub county district chief kakati nze muri mukuru muri ndo anabayagala bwe tufuruma ngena mu amarwali agako mu tulibelyo agasoba ne mu 15 askari omuntu bamusanga nakebera omusayi nawo omuntu dagala askari net by the way oja kuyamba ko minister kunonyereza ko eti ne government ati ze huli de chalo let's see mali katomogezi wa government aina ne simu eriko gugu yandi badano nyereza udachikemu agenda kudai ufuna tani ye ngatugamba munyagwali imba kile cha rutu chikola chi ngami mahoro mashoro m a h y o r o sub county actually it is Mahoro town council gochino nyo bate chiriyo bino we have egwanga fetuli ina mu watu ya fetu because the people's government are the minister of security we are not gambling So when you just Google yange tela ba mama. That's Olimba. Ojo chiraba. Town council. No one of the list of town councils ogenda jira bakoyi. Byenjogera bimanyi. So chenyeza ko kula kandi. Tuino weta vune nga unali namgo achikula zenti a secondary school. Ojisanga yabandi bade na tuina che tuita teacher student ratio.
Yes, nti waliwo omuwendo gw'abasomesa gwandibadde gumachinga abaana abamu mu ssomero. Gwe n'oŋŋamba nti ekyo si kikulu. Wetaaga kyuma kya Yesu, kyuma kyanyi? Kisa kya Mukama. Abo wetaaga mbu basomesa patriotism. Patriotism? Really? Moyo gwa gwanga. Really? Noli kye yakola ali ali mukulaga patriotism. Anyway, ngabo bagisomesa abo. Okay. Yes. Kwasa nyamo kwasaganye ekyo kyoyogerako. Timing yacho. The government eri mukwegayirira babaka ba parliament. Bannange twagala kendeza kunsaasaanya muwagireyo rationalization n'ebirala kekadde kekamati mweretiddemu nabano kinkwasaganya President Museveni ekikwataganye n'okukuumira famire y'omubuyinza asobola okusaddaako eggwanga lino neriggwawo. It is either him and his family or no Uganda. Why do you think like Chino, that? President Museveni, kankwa example. Tuina NADS wano, ojimanyi bulungi. Tuina Coffee Development Authority. Tuina ebine bikola kubyo obulimi n'obulunzi. President Museveni yagenda mu kaluka 2016 ne muganda we General Stale. Ne balabanga balina ba military officers abali aido. Bajja batawanya mu kalulu. Ne babagamba tuba kuliyetingirewo ebyobulimi sano kuma division no kuma operation rescue creation. Ne baleeta ba major bakano ba kibani bali awo. Osanga kano ayina double cabin kugombolola. Ngalabirira ente 3 embuzi emu embata 2 n'obukolo bw'emwanya 3 awo avuga double cabin aina omubyuka we meja nabo balimisa bali awo maybe buli move jamani temunywereza mbuyinza ajja jononerako sente z'omusolo buli move jamani teyamba muna Uganda kufuna service delivery esi priority mu NRM bo bali ku power retention kasaba sigaza obuyinza amulaba kisa kya Mukama ngaga president bato mpa kifo wachiri va ko gende jamani muhoze afuge. So it is all about kusigaza buyinza. Nero yo mulindo namula bulana. Nemuga singo badde mugezi muganda wange. Wand join in the PLU nova mu NRM. Kati singa ine moto koyo. Ya government. Aine ekibina cha NRM. Ide ye ja vuga ba ayiriwa. Baji mumma. Baji mumma. Baji mumma. Katu mumulemu katuno. Tamanyi buyinza we buyi. Tujeta nikira. Waliko NBS Eagle. Tujakumazi katuno jene honorable seka vila tova.